Nkwatizza bannayuganda mwenna abayimbi abazanyi ba firimu ne bannamawulire nsanyufu okuba mu maaso gammwe mu kaseera kano bwe bazannya okunyamba n'okumbeererawo ne muganda wange Isaac paka kituuse kati obulwadde bwa maama waffe ne mu kujjanjabwa ne mu kuwona nebaliza ddala nasaba Mukama ayongere okubawa n'okubagaziyiza bonna bonna abanyambako bemumanyi ne besitamanyi nasaba Mukama ayongere okubagulira enzigi nze maama wange abadde ekitundu kinene ku nze so nafiiriddwa nnyo era n'olwekyo nga nze namukoleddeyo oluyimba mbadde njagala okupafoominga ku sho nga ndiweereza bamaama bonna na buli muntu alina maama we amasaha mwena mujje mutubagire so tugize kintu kya maama wange kyalina ekyokukola sho intentions nti era ayagala nfune wentandika kuba abatafuula banga nteekateeka so ngaayagala nfuula nga nteekateeka then nekirala nti balina sako dialysis plant yaabwe balina insurance account naye yagalinako naye kuteekayo sente nti omuntu obulwadde bw'ensigo busobola okukwata omuntu yenna tebuliko nti onanywa omwenge onanywa kino totomanya it can happen to anyone so toka ku muntu yenna so nga yagala teekayo sente za emergency kuba omuntu ajja nga abadde tamanyi kimuluma nga tamanyi kyayitamu omuntu ono nga talina na sente zitandika kuba sente ziba na nnyingi so insurance eno weebeerawo netuteekayo sente oti wajja nga alina ekizibu asobola ozijjayo nazeyambisa olamu nemugenda mu maaso naye engeri gyasasulamu mpolampola nga amaze okusetinga place so nga nabyo kyali kimu ku birooto bye kuyambako ku balwadde b'ensigo naye yali mulwadde ayagala bayamba n'okukola awareness okutegeeza abantu obulwadde bw'ensigo era yena bwe kikwatako ali wiringa so tuyambako tuli wiringa oteekamu obudde n'amaanyi tukola campaign za awareness mu masomero ne mu institutions ez'enjawulo okubako kyetukyusako mu ggwanga yanziza nnyo ndoza muwulidde mwana mugezi tujje mangu enzigi zijja kuba nzigule fomuni tegere oba osobola okujja n'obuukinga teboyo nja kusaba okubanga okusimako obukulu batuwe namba gibako singa baba bakokuta ya so osobola otegeeza ntusaba ekigaba enamba ye tusobola okukozesa esimu ya Evlyn Lagu yenyu okay kakati esimu yo gisome omuntu yenna ayagala okukola bookings okuyingira kwa mitwalo 2 VIP ya mitwalo 5 ejjebo ya miliyoni 1 namba ya MTN eri 0776 42 42 37 077 42 42 37 esoma nakabirwa Evlyn Airtel eri 0752 722 741 0752 722 741 esoma Kasafu Fred